na gamba wekata jiria 2026 ayinza okuja oba mayor eyes on the clock. He's now beginning to show his political intentions. Ndabwe galala kugenda mu politics ani anayi. Oba ye oba tunabira ne ba politicians abayimbi. Eh baba. So are you get the kunsongezo and of course there is a statement that was done earlier on tia abantu ba NUP buli ayagala masanya za mara kwekwata ku Bobby. Can't you support NUP nga tosubira just call a show with no material motive? Tabamte bawagira Bobby intentionally. Think abantu bajjamu abantu bamwagala nyo so he has also even talked about his show that is around the corner. So he's King Saha for you, controversial yet most loved artist very in Uganda. Yes. Kalikatoka tufune this his submission on all these issues, then we shall have a break thereafter. Tukumiwa. I know right. Chana kunyo nti emwanyi bade ne kitibwe banga yitubaddo. Era chana kunyo nti kati tulengera ko nengere ngati yalabirira bajjajjaffe. Naye tulina omukisa munene nnyo nti tupanga Katonda akola ki apanga. Nsuubira buli kimu kiritegeera with time. Ffe nga bannayuganda tulina kwekwata wamu tetumanya common problem yaffe nti with the time nakatone ketulina nemere bajja tukanga bajja ku kyoto ngola jaya madizi busati ya gavumenti yaka emere yetutwala. Nasigala mu Uganda tugende kuyeyo. Nja kubeera muno. Yakoya munonga nno mugo gwange omunene wange fete jabaku 100 songs of revolution twayogera koba ndoza ne wike jaka mbongere yo bubi kubanga nina okuba wenyimba za mukikumi zina basubiza 100 songs of revolution nina mulinamu olwo olugwere namanyimba nyingi nnyo nti nekino kigambo nembwa zaabwe zoogera tugakiyimba mu nnimi ez'enjawulo buli muntu akitegerere mu lulimi lwe. Okujjako nti mwabubaka oluusi nti wepita kube nakawuka ne baŋŋamba oluguudo balukola ddi nga nange ensula yakabega kubanga paka nakazituli myezi mukaaga terutandikanga nfetta abantu nakawuka nange nfuna chansi wa neyogera nkimanyi abakulu balina data babakunu abakungu abamu babeere ku mabanoonya bakazi ogenda wange agudde mu nsonga zaffe naye gamboba obawuliza twogera. Naye kati nga unyiza okugamba nti tekuli guleda nemu nakawuka loodi ati webe commissioni nga tebaleka namba nti tubakubirekubireko tubabuze mutandika ddi tujja kuba twakasimba obumere bwaffe batandikeyo loodi reserve babusendewo. Obutunuulira endongo essaawa eno bweri kabaka atwaga makiro esseemu abasirikale babayimbye batini, what's your take up on that? Buli kintu buli omu alina wakyagala ate nakyo kirina wekiba kyeyagala ate n'abakirimu balina ebirooto byabalina kati osanga ayagala okukakkanya endowooza yakugambise
Osangago district, Ajakugam, Ajakugam, and Yokumanis to Saturday Navanj. Yeah.